Yesu nkwebaza olw'ekiseera kino kye tugendamu, omukono gwo ogw'amaanyi leka gulabisibwe Mukama, okutusumululira ddala Mukama. Abantu bo nga beewaddeyo Mukama mu nnaku zinaana Mukama, leeta okubikkulirwa, leeta okwolesebwa, leeta Mukama okusumulula buli kinnoomu. Nsaba amafuta ag'enjawulo galabisibwe Mukama, okutaasa Mukama taata n'okutuukiriza Mukama, okusomosa abaana bo Mukama mu nsi ey'okubonaabona, mu nsi ey'okubulwako emirembe Mukama. Wabula Mukama Taata wange okuyingira mu nsi ey'omukisa ey'amakungula mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama yeebazibwe. Lunaku lwa jjo twabaddeko nga tubuulira nga nkulaga nti ku bimu ebitukuumira mu kubonaabona, mu buddu, mu busibe, ekyaleetera abaana ba Isirayiri mu kuva essula ssatu olunyiriri banye essula ssatu awo yonna egamba nti Mukama olw'omusanvu nti Mukama n'awulira okusinda kwabwe n'atuma Musa. Nange negamba nti mu kiseera ky'omulembe gwaffe guno ekikyasinze okuba nga kitubonyaabonya waliwo ebintu ebiwerako, naye nakuleeteddeyo ebintu bisatu: obuzaaliranwa, obuzaaliranwa mu lubereberye essuula 12, Mukama agamba jjajjaffe Ibulayimu nti va mu nsi yannyo awali ekikaakyo ogende wennaakuwera omukisa, amukutulako obusibe, amukutulako ebirondoola. Era ne mbagamba nti bw'ogenda mu maaso, yamufulumyayo nga Ibulaamu, n'agamba nti nkukyusizza erinnya, tokyayitibwa Ibulaamu, kati gwe Ibulayimu, taata w'amawanga. N'amulaga n'emmunyeenye ziri waggulu nga bwe ziri mu bbanga, nti ly'ezzadde erigenda okulabisibwa mu bulamu bwe. Kati waliwo ekirina okuzaalibwa mu bulamu bwe eky'omukisa, waliwo ekirina okusimba mu bulamu bwe eky'amagenda, naye ekintu ekikyasinze okutusiba ne tulemu tutuuka mu mukisa gwaffe, tulemu okukwata ku makungula gaffe. Enzigi ezandibadde ng'ezigguka ne zigaana okugguka babuyita buzaaliranwa. Nabukutteko olunaku lw'eggulo ne mbagamba nti wetuba tusaba nga tuli mu nnaku zino ez'okusaba n'okusiiba, tukwateko ku buzaaliranwa saidi ya maamawo ne taatawo, nti ebimu ebiremedde ku bulamu obwo n'obeera mu bulumi n'obeera mu kukaaba biviira ddala ku kikolo obuzaaliranwa, ebisiba amakaago, ebisiba emirimu gyo, ebikutte emisomo gyo, ebikutte byonna byonna, endwadde ezimu nga za buzaaliranwa, ekintu kijja kirondoola. Ennaku zino ne bw'ogenda mu ddwaliro bagamba nti ewamu wali ayina sikoseero, oluusi ne bw'ogenda mu ddwaliro bagamba nti nno wali ayina asima, wali ayina puresha, ng'ebintu bitandise okuba byansikirano. Kati ne tugamba nti Mukama ng'atusomosa mu Misiri okutuggyayo, waliwo ekintu ekirina okutukira ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Neŋŋamba ekyokubiri abadde eddogo. Amalogo nago gakola paati nnene nnyo okulaba nti nno gatusiŋŋamya, gatusiba. Era emabega kaawe wawedde mbadde mbagamba nti ebintu byebatuwongamu ebimu batuloga bulozi. Oli n'atwala ekifaananyi ekyo, oli n'atwala olugoye lwo, oli n'akozesa erinnya lyo, n'akuwongamu omuzimu ogwakawula, n'akusibe, n'akuloga omuzimu ogwakawula, n'akuloga obwavu, n'akuloga okugaanibwa, n'akuloga okulemererwa, n'akuloga okufiirizibwa, n'akulogako ekirwadde, nga yakulogako omuntu oyo eyafa. Buli waakutambulako ebirwadde bitandika okugolokoka, olaba bafubeereere, olwoto olaba bafubeereere, olwoto ebintu bikutuga, olwoto ogwa mu kinnya, naye ng'oli amulogo alogera ddala. Oluusi olutalo lwava ku makaago, oluusi olutalo lwava ku mirimu, oluusi olutalo lwatandikira mu famire yewammwe, nga bwe lwatandikira omuntu n'akolana n'atandika okuggulawo amalogo ku bulamu obwo. Naye ebyo byonna tugenda kusinda mu maaso ga Mukama ennaku zinaana. Mukama atuwulire, Mukama atulowoozeeko. Njagala Mukama akulowoozeeko, akwawule mu mizimu egy'ekika, akwawule mu buzaaliranwa, nagambye buzaaliranwa bwa kika. Njagala Mukama akulowoozeeko, akwawule mu kye bayita eddogo, oba yatwala lugoye lwo, oba yatwala bifaananyi ebyo, n'abissa ku lusozi, n'abissa mu nnyanja, n'abikolerako amagye amazize, akuzize mu maaso g'omwami wo, obeere ng'okyayibwa balamu bo, obeere ng'okyayibwa bannazaala bo, n'abaana b'ozadde ne babakyawa. Ekyo kigenda kukutukira ddala mu linnya lya Mukama. Mukama bw'amala n'akusomosa n'abaakuvaako bakomawo.
wo mukama bwamala nakusomosa otandika okulengerebwa abamu baba batusula mu biwonvu abamu batusula magombe abatusula mu kibira kyovula bolota kibira bulinakuolota kibira olaba oli eyo mu forest ebifo byotomanyi mu desert eyo yonna mukama buli wamala n'atuggyayo n'abatusula bajja kudda wansi w'ebigere byaffe nkusabira ekisa kya Katonda nti saddaaka yo oba ogiwaayo ey'okusaba n'okusiiba mukama akuteeremu ekisa eky'amaanyi mukama akuteeremu okubikkulirwa okw'amaanyi aleluya Hallelujah. Netulaba ekintu ekyokusatu kye nayogeddeko kye njagala mukama nyambe kubanga njala kuwunzikana kusaba njala kuwunzikana kusaba kyo kye mpulira mukama nyambe ekintu ekisinga okutubeerera era nakyo ne kitubonyaabonya mu nsi ey'omwoyo ne mu nsi ey'omubiri bakiyita kyakya sande bakiyita bannabbi b'obulimba bannabbi b'obulimba kakugenda empola bannabbi b'obulimba Bayibuli ekyogerako mukungubaga Lamentation esula 2 olunyolo 14 ti bannabbi bo bakulabidde emigugu emizito tebakubuulidde butali butuukirivu bwo tebakubuulidde busibeebwo nabbi w'obulimba emirundi egisinga ye asoma bulamu bwo akuteeka ku bintu ebikunyumira ebikwanguyira nagamba nti waliwo obulamu obw'okuyita mu ddungu okusukkuluma naye ng'ate oyita mu bulamu obw'eddungu eddungu ng'oliyitamu waliwo ebintu ebimu nga tebitunyumira tetubyagala naye nga ye pulaani ya Mukama we tulina okuyita okutuuka mu birooto byaffe waliwo ebintu ebimu nga tebisanyusa oluusi nga bikaabya naye ng'eggulu lye pulaani yaalyo nti w'ogenda okuyita olw'ekirooto ekinene ekiri ku bulamu obwo nabbi w'obulimba takulaga kirooto kyo nabbi w'obulimba takutuusa mu kirooto kyo nabbi w'obulimba ekintu kyakola akuteerawo ebikunyumira ebikusanyusa ebyo ofunye emmotoka ofunye omwami takulaga ntalo era entalo zaakuwa wakuseetinga mu ntalo emirundi egisinga teziba za bwakatonda entalo ziba za mubiri kyova olaba nti Bayibuli egamba nti bannabbi bwe bakulabidde emigugu emizito emigugu emizito tebatakubuulira magenda go kati ye akuseetingamu olw'okuba kikunyumira nti nno bw'olaba omuntu akuloga mukyayire ddala kubanga kyakukoze ky'amaanyi ekyo kyekiringa kyekikusanyusa naye ate Mukama agamba sonyiwa bw'omala okusonyiwa olulatalo olulekere nze kati nabbi kayinza kukulekera ekintu ekyo kubanga bannabbi b'obulimba abasinga baagala kitiibwa beegulumiza batwala ekitiibwa kya Katonda okusinga baagala ekitiibwa kya Katonda okusinga kibeere ku bo okusinga okugenda ku Katonda Lamentation chapter 2 verse 14 bannabbi bo bakulabidde okwolesebwa okutaliimu okw'obusirusiru so tebakunnyonnyodde obutali butuukirivu bwo okukomyawo obusibe bwo naye bakulabidde emigugu egitaliimu n'ensonga ez'okugobebwa tokitegedde kankikuddiremu kungubaga essuula 2 olunyiriri olw'14 bannabbi bo bakulabidde okwolesebwa okw'obusirusiru okwolesebwa okutaliimu okw'obusirusiru so tebakunnyonnyodde butali butuukirivu bwo bakulabidde okwolesebwa okw'obusirusiru obuuka mu bbanga nitakubuulidde lutalo lulimu kubuuka ku bbanga nabbi waakulaga ekyamagero nti ogenda kituukamu omwami wuuyo ajja agenda kukuba embaga ndaba erinnyira ddala anemuni ya munnyonyi bwe munaava mu nnyonyi mutambule mugende ku kisungirizi temugenda kubeerako kutambulirako ku nsi okumala emyaka 27 n'abaana bammwe mugenda bazaalirwa ku kizungirize kati bonna obunnabbi obwo gwe n'owanika akatebe n'okuba enduulu oluusi n'amafuta gakutomererawo kye bayita amafuta okukuba n'ogweri n'okankana nali ngoberera bamaama bange nabawaako obujulizi edda nga sinnalokoka mu nsi nagoberera maama wange nga bagenda okutereeza ebyalubaale ewaka muntu ne mu sitaani waliyo kankana ate ne mu sitaani era waliyo n'okwogera ennimi ezitategeerekeka ebigambo ebitategeerekeka nze nalabanga nga bayimba ennyimba
omusenkulu nayingirawo bakulira obusamizo obwo najugumira yennanga akola ebitiisa tiisa mwattu n'abantu nabo ne batomerwa okujugumira kati asobola okulagula nabbi w'obulimba lwaki nkuwa obujulizi obwo ne mu sitaani waliyo okkankana naye tulowooza nti bw'okankanira mu sitaani katonda yaba ssente asiimye oba maanyi ga katonda aa wano wetuli musa we baali bamutuma ewa falaawo bayibuli egamba nti bwe yakola ekyamagero ne falaawo n'akola ekyamagero bwe yasuula omuggo ne falaawo ababe ne basuula omuggo nagwo ne gufuuka omusota bwe yakyusa amazzi okufuuka omusaayi ne falaawo n'akyusa amazzi ne gafuuka omusaayi kikyendeeta okatonda yazze okununula abantu naye ate obulimba okwolesebwa okukyamu okutaliimu kwasiba abamisiri nga tebasobola kulaba katonda balaba kyabwe bannabbi b'obulimba bakulaga kyabwe si kyabwa katonda bakutikka emigugu emizito gyagambye oyingira mu bisiibo nga tebiriiko nakwolesebwa n'ogwiramu n'eddalu tonnyonnyolwa butali butuukirivu bwo kizibu nnyo okusanga nabbi w'obulimba n'agamba sonyiwako sonyiwa sonyiwa omuntu oyo tambulira mu butuukirivu va mu bwenzi togenda mu bwenzi era bwoba otunuulidde bannabbi w'obulimba obusungu bungi nnyo obwo bwebabeeramu kanisa bwezityo zibeeramu obusungu bungi nnyo entalo balwana za mubiri bayina akamwa akakolimakolima bayina obwenzi bungi nnyo bakola ebintu bingi naye kati agambye tebakulabidde emigugu emizito jjukira abaana ba Isirayiri bano mu ssuula ey'okusatu olunyo lw'omusanvu kuva bali mu kukaabira Katonda nti tujjeeko okubonaabona kati ate bw'oba ng'oli mu kubonaabona oyagala kusumuluka mu kubonaabona ne bakulabira emigugu emizito ne bakulabira okwolesebwa okutaliimu tebakyusizza mutima gw'ogukomyawo eri Mukama ne bakulabira ensonga ez'okugobebwa obugobebwa ng'ekintu ky'okola ogobebwa mu maaso ga Mukama nabawaako obujulizi nti nalina omuntu omu gwe twali nga tusabira nga nkyali emutu tugendayo ne tumusabira bannabbi b'obulimba bwe baagendayo baatandika omuyingizaamu ebintu n'afuna omusaalaba n'afuna kando buli kando erina kkala yaayo era erina kyetegeeza zirina kusula nga zaaka n'azissa mu nnyumba n'abeera nga ayina ebintu amazzi kati twagenda okutuuka mu nnyumba ng'ebulwako katono okutuwandiikako nti omusamize naye ng'ebintu biringa bya kisamize mukazi yennanga afunye okutya bakwambaza okutya ng'ate okutya kwakwambaza takulaga nti omwoyo wa Mukama ali naawe osobola okuyimirira n'ogoba ekibadde kikulumbaganya olina kuyita ye nakontolinga kati bannabbi b'obulimba nabo bakoze ekintu ky'amaanyi okusiba obulamu bwaffe obw'omwoyo okulemera mu busibe okusiba obulamu bwaffe obw'omubiri ne tulemera mu busibe ne batuziyiza amagenda gaffe ne batukontolinga awe nga tubonaabona bubonyibonyi nkulangirirako olwaliro Mukama akwawuleyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu be bakyasinze okuttira ddala kye bayita amagenda kugambye ebyamagero tebikukanga wano Musa atumiddwa Mukama amukozeeko ebyamagero bingi nnyo byagenda okulaga eri kabaka ng'agenzeeyo naye Bayibuli egambye nti Bayibuli egamba bwe yatuukayo buli kye yakola n'abasamize b'oli nga bakikola buli yatuukayo nga bakikola n'abasamize b'oli nga bakikola kankuwa okubikuliwa okutegeera olwaleero nti ne bwe baabikola batya tebaasobola kusinga Mukama pulaani ye ne bagiziyiza omusamize n'omulogo ne bw'anaakola pulaani ezenkana zitya tasobola kuziiza nteekateeka ya Mukama ku bulamu bwo reshokota ya makasa kanjagala Mukama akikubikulire kikugenda ebuziba ne bwe baabikola mu maaso ga Falaawo ne basuula emiggo ne bakola ebintu byonna byonna tebaasobola kuziyiza baana ba Isirayiri kuvaayo tebaasobola kuziyiza pulaani ya Mukama gye yakola pulaani ya Mukama eri ku bulamu bwo pulaani ya Mukama eri ku magenda go pulaani ya Mukama ey'obufumbo bwo pulaani ya Mukama ey'ebizinesi yo pulaani ya Mukama ey'okutambula amawanga pulaani ya Mukama ey'okuweereza Katonda kaabe nabbi wa bulimba kaabe musamize kaabe mulogo tasobola kuziyiza nteekateeka ya Mukama ku bulamu bwo wadde ku baana bo ejja kuyitamu Falaawo yakola obwamagero n'akola ebyamagero n'akola biki byonna amazzi ne gafuuka omusaayi naye n'agafuula omusaayi ne basuula omuggo naye n'agufuula omuggo n'aseka waliyo ekisukkuluma Mukama bw'agamba nti nze ndindi kabaka w'abakabaka Mukama w'abakama mukulu w'abakulu alekeera eryo erinnya limusaana yakolayo ky'atasobola n'akuba buli kibereberye kyonna
na fulumye ebikere ne bitambula wonna wonna nga ebikere bijjudde. Waliwo okusukuluma, kankugambe yate okubikulu okulala okutegeere, nsekerera omuntu oyo ayeekiise mu magenda go. Nsekerera oyo abadde akuguddeko olutalo ng'ali mu byoto by'abannabbi b'obulimba ng'akukolimira essaala embi aziyiza obuweereza bwo akolimira nti oleme kubeera wa mukisa. Musekeredde mu nnaku zinaana kubanga ekiseera kituuse agenda kugoba nga agenda kutunulya nga tasobola na kugoba wadde kutuuka shata ya bakoshemeriya agenda kutunulira nga tasobola wadde na kutuuka. Katonda waffe bwayimusa ayimusa ddala agenda kugoba nga tasobola na kugoberera kutuuka. Falaawo Mukama yakikola n'akozesa amusajja Musa ekintu eky'amaanyi. Falaawo n'ayagala agoberere abakomyewo. Bayibuli egamba tebaasobola, baazikirira. Nsoose mmusekerera ne nsooka mmusaasira kubanga olutalo lwatandiseeko okulwanagana naawe. Saddaaka yo gy'owaddeyo ey'ennakwana 2:2 mu waliwo obujulizi obuwoggana. Omulabe waakulengere ng'oli mu gawuni, omulabe waakulengere ng'oli mu kalina waggulu, omulabe waakulengere ng'oli nnyonyi, omulabe waakulengere ng'ositula apartment, omulabe waakulengere ng'oli ku crusade ey'amaanyi, omulabe waakulengere ng'akuwulire ng'oli mu leba wodi osindika abalongo, omulabe waaku eujanemo shakaribo shakatayaka. Njagala omulabe waakite gere ndi Katonde yateeka teeka pulani ku bulamu bwo. Teri nabbi wa bulimba asobola kuziiza, teri musamiza asobola kuziiza, teri muloga asobola kuziiza, teri lubaala asobola kuziiza. Nkulangirako okusomoka eno kankuwa okubikulwa kumu okutegeere gwa mpuliriza okubikulwa kuno okutegeere. We baali bavaayo nga Mukama pulani yeetuuka nti baatambula ne bakoma nga tewali kkubo. Baba goberera baba tuka ko baba goberera nga tewali kkubo. Bayibuli engamba bulungi nti baali baba goberera bono bagenda badduka bakoyo obunaku bakoyo obuddu batambula bafuluma nti ne basanga nga kkubo tewali. Nyanja kubo likomye. Ate ekyakabi nti ng'omulabe akyalemeddeko. Nagambye nti omulabe ne waanaalemerako atya tasobola kuziyiza pulaani ya Mukama eri ku bulamu bwo. Shataya majoko torobo shekataya. Ekkubo we lyakoma na bano ne basoberwa. Nga gwe mu kiseera kino obadde osobeddwa, olabanga ekkubo erikomye, olabanga obufumbo obutaliiwo, olabanga emirimu egyagaana, olabanga amagenda agaakusibibwa, olabanga abaana baabaakoma abataafumbiwe, abataawasse, abataasome, abataakole, ng'olabanga ekkubo eryakoma. Naye Mukama bw'atandika emulimu agumaliriza, yentandikwa era yenkome. Bayibuli egamba n'agamba Musa kuba omuggo ku nnyanja n'eyawukana. Katonda awuliza buli kintu okulaba ng'oyitawo. Wijono mosheketele bosheketeye. Katonda awuliza buli kintu okulaba ng'oyitawo. Yakuba omuggo ku nnyanja amazzi ne gawulira ne gakola ekisenge. Seminti n'enkokoto ne dadiko wasimanje byava. Byekola byokka ekisenge ne kiyimirira eky'amazzi n'ekyeri ne kiyimirira futi simanyi oba ziri mmeka wansi awo we bakka. Naye Katonda yakikola n'omusenyu ne gukalirawo. Akabugumya kabugumya mangu omusenyu ne gukalirawo, oluguudo ne lukalirawo, ekisenge ne kyesiba ng'ayisawo omwana we amusomosa. Njagala Mukama akuyiseewo okuva olunaku olwaleero mu nnaku ana zino. Njagala Mukama akuyiseewo awatabadde kkubo ne wootasuubira agenda kulitema. Shataka yabakoshetere awatabadde kkuba agenda kulitema. Nkugamba muwala gwe olabanga akomye, nkugamba musajja gwe olabanga akomye, kugamba mukyala gwe olabanga akomye. Katonda tannakoma akyakutwala mu maaso. Akyakutwala mu maaso. Omulabe wo wadde olabanga ow'amaanyi agenda kukoma. Bayibuli egamba bwe yakola ekkubo nti nja mwana be bayitemu nti n'amagaali ne gaagala gagoberere. Waliwo enteekateeka ya Mukama nga waayagala okuyisa, ayagala kuyisaawo gwe wekka. Kanka kuddiremu okategeere. Waliwo Mukama waayagala okuyisa okutuusa mu magenda go, okutuusa mu ssanyu lyo nga gw'oyina okuyitawo gwe wekka.
Chitegeza che. Nti omulabe wa inzo kubanga akulinyiri doku male banga. Omulabe wa inzo kubanga akuogere doku male banga. Omulabe wa inzo kubanga akukoze mwebi ntubindi doku male banga. Wali uo watate kwa kugoberela. Wali uo watate kwa kuogerako. Wali uo watate kwa kutukako. Wali uo watate kwa kuita uise. Shata ya makoshe ketele. Nse sima ina kumanya. Waluwe kisacha katonda chiempulira. Njavana ba katonda weba tambla webati. Neba kutuka kumazi ngaga kumye. Mukama na agama tuwano we muiba muita. Falao na alooza wana baba koze minimu. Neba looza ntindibulijo wabade baba tulugunya. Na wano wabagendo baba tulugunya. We yaba isa ibano yaba gamba mwete mugenda kuitao. Waluwa mulogonga te wada kufu ile mindi. Na yu waluwa wageno kutuka. Ngane mindi ya jamochi la kumimua. Waluwa msezaba dako sela sela business ya sela makago. Ngakuluna wana agenda agenda kumalalu. Amalalu gaja guama jakusanga ya gude wansimu kukofi ni ajituseko. Ngatocha asiribwa. Ngatocha alogibwa. Ngatocha afu ibwa mindi. Ngatocha lagulu wako. Ngateba nesadaka ngatezicha kukoli lako. Kubanga katonda ina plani kuyiyo. Kubanga kubulamubo. Insukuru mokusunge okusinge ya balabibu akachidemu. Mukama ina plani. Ani ensukulumu okusinga abalabe boje bakuyinako shataka ya mashekorobodi ya galaba nkulangirira ko olwalero ti 40 days zetulimu za kusomoka 40 days zetulimu za katonda kulowoza ko 40 days zetulimu za kuita abantu ngo omulabe otasola kuitawo tasola kugoberera tasola kutuka ko nkulangirira ko mukisa kwa katonda bade nabbi w'obulimba wali yakuchamya mu binji nkutule miguwa jonna ejo kole sebaji yakusiba yasiba obuweleza yasiba okole sebo ako yasiba familia yo nakoze sendagano na magombe ezimu zakolebwa mu nyanja ezimu zakolebwa awa chalele atu wako bujuri zinagamba yanonyanga nnyo kubatizibwa na anonyo kubatizibwa yingire mu butukirivu nabbi w'obulimba yamukosti singiza mu sente mpitirivu nnyo paka Mombasa je yamubatiziza Mombasa na mukola kebi ntu ebita yogiri kabinji njibi doktu ebukudu kudyo bunji nyo Mombasa teka musenta paki denabi Mombasa na inga wano okufano paka Mombasa amazi jegaligo ka elabu ya jene tumutuwala ni tumubatiza okufo kule tuwa mubatiza wano kumpiti tuwe kagana mugenda Mombasa tuwali nyawa na tugenda na wali kugundi kwa gaba wali ni tumubatiza jetutelo kubatiliza fe ni tumubatiza utuwa malo mubatiza emili mune jisumu nukuka emi ntu nebitambula umula mune butambula Enyonyi ya mutwale Mombasa mubatize agenti asole n'okulinnya ennyonyi ebyennyonyi ne bigaana kwakola bukozi wano n'aterera ne tumugamba wano longosa terera ne mukama tambula mu butuukirivu wano we wale kino longkolaganayo ne mukama omwana wa Katonda kati wayagala watambulira kiki kye ngamba omulabe wako tambuliddeko okumala ebbanga akusibidde mu bulimba akutadde mu butamanya mezimu gyekika ne gisiba abaagala okuluga ne baloga naye waliwo ekkubo Katonda lyagenda okutemera omulabe wo watasobola ku Jene moshe ketele Nga tasobola muganyali nyewo chigere ngoluo Lugendo luo kute Tasobola na kupulani nganti asalesa Akole sadaka ne wa sadako Mwana wenga tebikola Atena nga tebikena kola Ekisera chituse nkulangirira ko maso ga mukama N'abalabe bobo badde tumanyi Katonda abakulage Nebye babadde bakola byobadde tobimanyi ng'otuuse mu nsi yogenda kubiraba balabika we baasomoka bwe bati ne bagamba nti bannaye ate wuuyo bazze batulumba we baakyuka bwe bati ne balaba Katonda waakubira omulabe omulabe tamukubira wala omulabe yenna bw'akulemerako kanki kubuulira okuva olwaleero yenna bw'akulemerako gweremera ku Katonda enkuba ya Mukama emukoleeta tamukubira wala amukubira w'omulabira Yava mabegeri nga akutulugunyanga tochimanyi akutulugunyanga tochimanyi naye bw'akulemera ko nga Katonda amuwaddeyo chance akuleke ng'oliko okuyitibwa kwa Mukama oliko omukono gwa Mukama oliko amagenda ga Mukama n'amuwa chance mwaka gumu myezi ebiri mwaka gumu mwaka ebiri nga takuvaako ekiddako amukubira mu maaso go n'aswalira ddala yabakubira mu maaso gaabwe Mazi negee gata na aso okala babo na nebala babo nabo na mulabe ubamu wangula. Ogenda ku chichidu achaba kuwida masogo okirize Katonda wonti aina plani kula mubo. Wasileme kusigala mkubusa busa. Njobo mulabe ya vawo batavanga wu. Amujila wu delangu mulaba.
Njagala eche chitambo chivewo. Kaula veu, edogoli veu, obwavu buveu, bulimbera yonne veu, ogenda kujira biladala nawo otandika okulya obulungi, ogambe wammanna lyako obubi, nawo obeere mu makago osanyuke, ogambe wamma kawula yakutuka, nawo obale ku ssente olabe, ogambe nti wamma ekyali kinduko kyakutuka. Chikubereko mu linnya lya mwana wa Katonda omulamu n'amafuta ga Katonda gakutambuleko nkusabira essanyu lya Mukama nkusabira obujulizi bwa Mukama nkusabira omukono gwa Katonda okuva olwalero ennaku zinaana sizoni eno nfunye obujulizi bungi abantu Mukama abakoledde munaku eno mu sizoni ey'omukisa Mukama akikoze abantu Mukama abawadde obujulizi nebaza Mukama nti simanyi mpulire ennaku y'amaanyi kubanga obujulizi mu kkanisa tebakyatutaddeko amateeka tetunnabukkirizibwa kubuwa naye mpuliranga saaviisi eyinza okuba ennamba yonna nga ya bujulizi ku Katonda kyakoledde abantu abalaba abawangudde ebintu abisumuludde ebyakwata nkusabira omukisa gwa Katonda nawe ofuna obujulizi nkusabira omukisa gwa Katonda nawe Mukama akusomose nkusabira omukisa gwa Katonda nawe Mukama akwambuleko ekibadde kikubonyabonya kulangirako obujulizi bwa Mukama nangira omukisa omusukkulumu mu linnya lya Kitaffe Omwana n'Omwoyo Omutukuvu Mukama akunywereze enkya nagambye ninayo ekintu ekyokulaga nti gye mu nsi gye baagenda waaliyo abatuddeyo Munsi gye baagenda mwalimu amata n'omubisi gw'enjuki awo nawo waliwo okubikkulirwa nebaza omukyala wa Mukama nsindikidde message n'angamba nti ate musumba mbikkuliddwa amubisi gw'enjuki okugufuna n'amata okugakama n'angamba nfunye okubikkulirwa n'omukiiti atudde wagazi n'agamba nfunye okubikkulirwa naawe ogenda kufuna atanakufuna buli w'ofuna okubikkulirwa mu kigambo amafuta agabeerawo agakutuusa mu bujulizi bwo mu linnya lya Mukama Mukama akumpeera omukisa Mukama akunsanyusize nsigadde ndi omusumba Joseph Buyungo Muwanguzi Mukama akunjagalire wa Fellowship of Grace International Ministries NASA na Kabumbi ku Sunday tubayo ku Sunday jetuli twatandise ne Friday ngiri jetutalina overnight Friday twatandise services zibeerawo za mirundi esatu naye yakawungeeza eva ku ssaawa 10 paka ssaawa 12 kitundu olw'abakozi ababeera basobola okujja okukola Mukama atuwekisa tubeera ne deliverance ey'amaanyi Mukama ajja tukusanyusiza ddala naye olw'okubiri tubeerawo olw'okuna tubeerawo ku Friday tubeerawo Saturday ababuulizi b'enjiri Sunday service zitandika ssaawa 2 nkusaba Mukama akuyamba ojjenga mangu osobole ng'okulaba nti ofuna okusumululwa okw'amaanyi Mukama akunjagalire Mukama